Bana baba ntubari mukuba kuatida masomero. Kweta geteka. Speaker yogede. President yogede. Deputy speaker yogede. Abantu bonna bategera boogedde. Ninze Kyagulanyi. Ngambi echi. Ninze Kyagulanyi. Gwe ninda. Mukama agakozese mu linnya lya Yesu gendo wangule. Gwe ninze. Uganda. Tete kwa kuwanyisibwa mu sente. Abantu soka. Ensi baji kwa sakatonda. Oluafu na independence bwe pa. Nebagali negwanga. Lia katonda. For God. This country is for God. Our motto says for God. And my country. Omuntu yenna yagale entebe ya Uganda. Ngababa mugama nti ebisiya gobi wakiro obi wakanya. Obi vumirira. Ngayogeza birimi. Yaka forumbe. Nchidemu kubanga nchigenderede. Omuntu yenna yagale entebe ya Uganda. Ngababa mubuza kubisi yaga. Obi wakiro obi wakanya. Ngayogeza birimi. Yaka forumbe kubanga. Oluvani maruenga president. Ani alidamu okufuga ngabantu bagenda mbubina. Ensete kwa kubanga in a future. This world cannot end with us. Chingambira kulira anye. Enseno teko makugwe. Esara zinozo saba. Abana bo bagenda kuze ya galiramu. Abazukuru bo bagenda kuze ya galiramu. Bazukuru baba zukuru bagenda kuze ya galiramu. Uganda teko mawano. Enkomerero tujirekere Katonda. Buli agama ntiogena mukabina kabalala. Ebera dembe ya muntu oyo. Ebera right. Yaka forumbe. Kumanga singate ya zaribwa. Bamu jemu kabina. Abana baina ba jemu kabina. Chichechi mungano kufumili ya bagena mukabina. Kubira mukamengare zamani. Abagare gurubo kamu kubirengaro wa guru. Abagare gurubo kamu kubirengaro wa guru. Abagare guru engaro wa guru mulinye ya Yesu.